Yesembayo Skype yaffe tetujja era kulekeraawo kubajjukiza nti olwaleero okuba paka ne tukwata n'oteeseza Obuganda, n'owaayo ebirowoozo ebizimba, n'otema empenda engeri gye tunejja mu buzibu buno obuli mu nnyaffe Uganda obututunuulidde ng'Abaganda. Okuba ne tusobola okukukwata ku Skype. Leero Skype si yakutuula ku kyoto. Ate tetukoma awo kwebaza abo abawaayo ebiseera byabwe ne batuweereza obubaka obuwabula, obuluŋŋamya, obusomesa nga nammwe ly'ekkubo lye muyitamu. Mwebale nnyo, mwebalire ddala, temujjanga okwo. Omukutu gwaffe ogwo ogwa meyiro gwe baweerezezaako obubaka guyitibwa ngabo ya Buganda at gmail com, ngabo ya Buganda at gmail com. Tubeebaza nnyo, mwebale nnyo, mwebalire ddala okubeera nga mufaayo okutuweereza obubaka obwo bwonna. Tusinziira wano mu studio Ngabo ya Buganda. Eri mu Ilford ku njogoyogo z'ekibuga ekikulu London ekya Bungereza. Nga bulijjo nga bwe tubategeeza, tusooka okwegayirira, tusooka okusaba, tusooka okutendereza erinnya ly'oyo omutenzi eyakola ensi n'eggulu, n'atukoleramu ffe abantu, n'akoleramu ensolo, n'akoleramu ebyewunyisa, n'atukoleramu ebinyonyi, n'atukoleramu ebiwuka. Ng'ebyo byonna ku bye yakola bitubeezaawo obulamu bwaffe, n'akoleramu emiti. Ng'ensolo tulina ze tulya, ebinyonyi tulina bye tulya, ebiwuka tulina bye tulya, n'ebimera ng'emiddo, emiti tulina bye tulya. Tetukoma okwo, n'atuwa n'okunywa okwo kwonna kumutendereza nga twogera ku linnya lye Mukama Katonda oyo. Ne tumusaba nga tumwegayirira okutuwa obuwangaazi, atusobozese enteekateeka zaffe okuba nga tuzituukiriza. Kubanga bw'aba takuwadde buwangaazi, obuwangaazi bwe bulamu, obuwangaazi bwe bugagga, obuwangaazi kwe kutuukiriza ebyo byonna abantu bye tweyama, abantu bye beeyamye. Ku ekyo nga tulina okumwegayirira okutuwa obulamu, tubeerewo ebbanga lyonna. Naye ate tetukoma okwo kumwebaza ku birungi by'atuwadde eby'obuwangaazi, nga kye kisooka okubeera nga ne ku ssawa ya kaakano okyaliwo, nga bangi bavudde mu nsi ng'obadde obamanyi, baganda baffe, bannyinaffe, mikwano gyaffe, babadde beeriisa, babadde beetambuza nga beeyambaza, naye ng'essaawa ya leero n'essaawa ezivuddeko emabega n'ennaku ezivuddeko emabega n'emyezi babadde bayambazibwa bwambazibwa okubatwala gye bagenda okuwummulira obulamu bwabwe emirembe n'emirembe, nga tebakyasobola kweriisa, ate nga n'okutambula tebakyasobola kwetambuza, nga tuffe tuba tubasutudde okutwala mikwano gyaffe oba baganda baffe mu bifo eby'emirembe n'emirembe. Olwo tumwebaza okubeera wamu naffe na buli kimu, era nga tumusaba atwongere okutulaga ekisa kye, okwagala kwe n'okusaasira kwe, atusobozesa Abaganda okuwangula entalo zaffe ze tulimu. Ku ekyo nga tumusaba atuwe amagezi, tumusaba atuwe okumanya, tumusaba atuwe amaanyi n'obuvumu mu kwerwanako kuno okununula ensi yaffe Buganda.